era mu kitongole kya Luba Events. Luba Events nsanyufu nnyo. Ebbanga lyonna gyekolaganye ne CBS okutwaliza wamu n'Obwakabaka bwa Buganda, era omukago guno tugwagala nnyo era tujja gubeererawo emyaka gyonna bw'anaaba nga tewali buzibu bwonna kasita babeera nga batwetaaga. Enkuuka y'omwaka guno tumanyi nti egenda kuba ya njawulo nnyo ku nkuuka zonna ezibaddewo. Omuntu bw'omugamba nti agenda kulaba enkuuka ku TV oba ku ssimu muli awulira ekintu ekiyinza okubeera ekizibuzibu, naye njagala omunnayuganda yenno okuguma ti agenda kufuna ekintu kyabadde tafunangako mu ssimu ye. Ng'oggyeko nga bulijjo bwe tubeera nga tuzina, abayimbi bwe bazina ne bakola n'ebintu ebirala, naye olw'okuba nti eno enkuuka ya ssimu, leero twongeddemu ebintu bingi ebisobola okukuuma omuntu ku TV ng'olaba ate ng'onyumirwa, kubanga oyinza obutasobola kuzina olw'okuba towulira bidongo bikuba n'amaanyi, naye ate olina okuba ng'onyumirwa olwa feelings. So twongeddemu ebintu bingi nnyo byogenda okubeera nga feelings zo zonna zisituka, enviri zijja kusanyuka, obukowekowe bujja kusanyuka, ab'ebirevu mu bigendereze bimu bijja kumaanyuuka, olw'essanyu liri ebintu ebisinga bigenda kukyuka, kubanga egenda kuba enkuuka etafaananako eri. Kati abantu abamu baagala nnyo okulaba enkuuka gye tubadde nayo mu lubiri bulijjo ey'abayimbi okujja okuyimba, naye eno nga bw'ogambye nti tugenda kugitegekera mu kifo kimu naye ng'ate ereetebwa mu ngeri ya njawulo, kye tuba tusuubira kyokka. Nga bwe mulabye embalaasi ezo, nga bwe muzirabye, nga bwe mulabye basikeeta, abayimbi baffe bonna bagenda okutwegattako. Embalaasi zigenda kubaawo nnyingi, buli omuyimbi agenda kugira mu mbalaasi ye ey'ebibomboola, eya bbulu, eya guliini, sitaji yaffe engeri gye bagenda okujjamu okubuukamu okujja. Manyi nti gwe agenda okubeera ku TV ogenda kulaba ebintu by'otalabako, kuba tugenda kuba n'obudde obubikola kuba tetulina bantu. Tugenda kuba n'obudde obukola buli kimu nga bwe tusobola, kuba ffe tugenda kuba kye tukola tukisindika bw'osobola okubeera ng'oli entertained. So nze omukisa gwange gwakwebaza nnyo Kyabasa kubeera nga tulina omukago nabo, era tugenda kukola buli kimu ekisoboka okulaba ng'omukolo gwaffe gubeera mulungi. So abantu mwenna gye muli mugume, mutuule, munyumirwe, mulye, munywe, musanyukire awo, mutumbule. Ky'obulaba nga twagiyise tumbiiza, mukyuse amasimu. Abalina akasimu akatasobola kulaba, teekako leediyo bwe kaba kasobola leediyo. Abalina essimu esobola okulaba bulungi ekifaananyi, kyusa essimu, leeta essimu egenda okuwa enkuuka mu ngeri erikkiriya bulungi, kuba ffe tugenda kuba tugikutuusizzaako. Okuyingira kwa bwereere. Essimu yo tetulina kye tujagaza, by'okozesa essimu yo ne TV yo by'oba okozesa bulijjo. Okuyingira tugenda kujja kuyadde n'ekikumi. Kwata essimu yo olabe enkuuka. Ssebo mukama waffe Mwami Kawooya, tweyanzizza nnyo, njagala kwebaza mu maaso ga kamera zino, tweyanzizza nnyo okubeera nga tubeera ffenna buli lunaku, era okulaba nga brandi zaffe zeewanise olwakuba CBS, era tukusuubiza nti buli kimu kigenda kuba kirungi. Weewaawo twagala okwebaza basponsa baffe abalala ba TVS, aba Mamito Car Tracking Systems, bano bazibu naye kambongere, aba Busungu Walagi, ate olwo bannaffe aba Luba Events ba partner baffe aba bulijjo. Kwefalu wabula mazeemu amaanyi.
Just sound. Aje just sound ye buka. Aje control kana ile ina kubamba. Awo. Obusembayo tugenda kola buli kimu tukakasa abayimbi baffe nti emugeri gye tugenda obbaleetamu yanjawulo nnyo okugeri ya bulijjo nga bwe mbadde mulaba bulijjo tugenda ku stage ennene ennyo gagadde okuli screen ennene ne tuyimba leero birala kyova olaba ng'olabye ku mbalaasi olabye ku bintu ebirala byonna buli muyimbi agenda kujja mu sayiro ye era tusuubira buli muyimbi agenda kugira mu kimotoka ekisene ettaka kikigenda omuleeta kimuyiwewo atandikirawo okuyimba naye twanirize chairman wange wa UNCC yatutwala ffe bapromota yaba UNCC yatutwala era chairman asobodde okubaawo okublessinga buli kimu okulaba nga kigenda genda maaso bulungi. Nze okusooka nebaza ba promoters kubanga ebya COVID bakikubye balese enkuuka mu style endala mu style empya ekyo kikulu nnyo kati mbasaba abantu bonna mwenna mulabe enkuuka mpya naye COVID is there so tuberenga to celebrating in a different way ne families zaffe ekikulu nti enkuuka etuuse waffe etuuse eka ewo eka ku TV ku radio ewamwe eka so mutule ne family mulabe Ssaabasajja asiimye n'atuleetera nkuuka mu ngeri entuufu mu ngeri etuwa obulamu tetugenda kulwala COVID kubanga eno nkuuka mpya so mbasaba mwena mu celebrating ffenna tuli Bannayuganda tusanyuke tujaguze ne tujaguza mu ngeri mpya. This is a new normal and the good thing is I want to thank Lubai Events for what they have done for bringing it differently, bringing nkuuka differently. So kati ba promoters bonamba mbasaba mugende maaso mu following ekigenda maaso kati mulete muyiye nenga mulaba